Kimayuule gwe gwe naatomera kizungana kiringa measles. Tera Kimbowa. Azungana kyona mugwagwa. Ozungana ki? Guno gundi ngenda batomera ki? Ngenda kubatomera ki? Nze njagala nkule nadwevanga pamata. Nadwevanga pamata. Omanyi gwo namuki naye bannange kiki omuntu agenda kukolera ki eggwanga lino? Lwaki Katonda ow'ekijinja otuuse? Nkuviiridde mu kkubo nteeka ebbali oli mu kuntomera. Njagala kubuuza Olw'empiki Kimbowa. gye wakagula. Njagala kubuuza Kimbowa. Lwaki muntu tatuyamba n'atutira abaavu bonna ne bavaawo? Naffe tubadde baavu. Era njagala mbuuze ekibuuzo, mukikola mutya okuba nga oli avuga kidduka nga gw'omayuuka n'angere ziringa eza vampaya? Mutala ku mutala, mutala ku mutala. Omusajja omukulu bw'aguuga atalinaamu magezi yadde agategeera. Mubeera enkola y'obwavu obwavu nga tebunyuma, obwavu nga bubi. Oyinza otya okubeera bwavu? Era muleeta entondo eti entondotondo, nzija mu luguudo olemeramu, oterera ozijeko entondo, otondowale. Mungu angemulidde ampadde, ampadde. Mwe mubeerawa? Gye tusabira muba mulazeewa? Obwavu bubajjudde. Obwavu n'obeera omwavu, n'obeera omwavu ow'empisa, n'obeera omwavu owaki? Njagala ewammwe mpeeyo arasata emu. Arasata abantu nga bameka abalina epiki, abalina emmotoka, abalina ekidduka. Okujjako okuleka mwalibadde mutusinza businza nga bwembeera nva eno n'eno ng'okomyamu omutwe ng'alengedde. Nonsinza. Genda ewaka. Saagala ggwe k'obeere ggwe. Kebeere piki yange nga ne bwe mba nfudde banziike nga nga nkwetaaga nkwagaza nyo musiru. Tambula musiru gwe tambula. Genda mayuukire sinika ebinyo mmanyiire. Era nkulamira ne mba nfudde piki yange mu mutala gye munteeka nayo. Gwe nkabugo gwe. Nja kubalula gwe ne kitaawo bw'atyo bwe yalinga obusiru obumujjuddemu ngenda kutu. Nja batta mmwe mbatte mpolampola bamale. Abaavu tebeetaaga kwesembereza ku kyalo. Muli baavu, epiki ogirengedde, ogitya, togirabanangako, yesoose ku kyalo, epiki ziringa nga nyazi ezisoose ku kyalo, oli mu kusiruwala osiruwala. Ani gw'osiruwalirako obusiru obw'ojjudde? Omanyiira ani? How can you kubbira ku Nkuviira mu kkubo n'ontomera. Nkuviira mu kkubo n'ontomera. Nze nkutomerera dda nja na kubatta. Omwavu yeesemberezeka embwa eno. Bw'omanyi we bagula piki, asiruwala alinga entembwa musiru gwe. Ate njagala ompulirize bulungi, wuliriza. Saagala omugagga bw'aba ng'ayogera bw'obanga mpisizaamu amaaso gwe. Tomanyi bintu bya mpiseemu gwe kuleeta wano. Mba njagala kino kye njogera mbeere nga nkwe, nga nkiddala nga nze akyogedde, nkiwulire nga ddala nga nze akyogedde. Okiwulira bulungi? Nga nze akyogedde, nze akyogedde. Man, siriwala. Mwe muli bantu mmwe. N'ekisenga kyo bana temute ebintu bya kuno ku kyalo mmwe. Temulina kye musobola. Osiriwala ng'osiriwala. Gwe ky'oba omanya, eyo embeera eyo si ya mbantu. Ojja kunoonya abantu bawangaala nakyo. Kimbowa, omwana omulaba wa y'ono omulabyeko? Ate maama kiribona gati kyempya. Kiki ekigituuseeko? Kisasi kimu ebadde ki? Kisasi kimu kyawa? Kisasi kimu musigo gise mungu. Kiki kisasi kimu mugwagwa. Kona. Ate matu. Awo nze mbeererawo. Nze Juma mbeererawo. Obeererawo gwe aleka kwogera bingi naawe. Yeno bw'ola gyogera Embeera yakwatagana. Bw'olaba munno ng'ali mu mbeera ng'eno mbeera kuyambagana eno ensi tekwemazaamu. Bwega kale. Toduula, oduula, Ogenda nakyo mu nsi. Toduula bintu bya Otyo. Tokisusa siri mu. Gira kakati ate gira tukole tuti. Gira osindikemu oti bwe nkuma. Nze Juma. Nze Juma. Nze Juma. Nkwate ku kisasi kimu. Piki yange ogimazeemu eswaga. Juma. Sasa. Nti nkwataamu. Yeno. Kitala mutabani ogwagobye dda nedda. Juma. Ate ffe abankuseera aba. Juma eno ensi ogenda genda nayo ogenda kiki bagenda okuziika nakyo Juma. Ati kye kirubera nange kyenkubuuza. Samba kisasi kimu tuse. Munaatusangayo kale. Juma. Juma ensi yetaaga kweyisa bwetyo bwe mubwe mutyo bwe. Kimbowa. Nyabo. My lord, I wonder. Eh? I wonder.